Omyuka wa speaker wa parliamenti ye gwanga lino Anita Among bwabadagula olutuula lwa parliamenti olwaleero azzeemu okujjukiza ababaka okugenda mirundi gye bakiikirira okumala ebbanga lya ssabbiiti emu okuva olunaku olw'enkya okutuusa ng'ennaku z'omwezi 17 omwezi guno balondoola ensimbi z'emyoga ezikwatiddwamu bakomyewo ba parliamenti alipoota. As you are aware, I informed you that there shall be a short recess to carry out an oversight role on the Emyoga Fund or Emyoga Program. Among okugumiza ekiragiro kino awandiikidde ababaka ba Paalamenti bonna amabaluwa ge bagenda okutambula nago mu bitundu byabwe nga galaga nti basindikiddwa Paalamenti okunoonyeza ku nsimbi ezo baleme okutaataganyizibwa mulimu gwabwe. I have written to all of you so that nobody will ask you that you are here as who. I have directed you to go. Okusinziira ku Anita Among, abaali ensimbi zino bwe bakeeredde nga sibaakuutirwa ku liiso wadde okubiikirirwa nga amateeka galina okubakolako. Whoever is culpable must answer. Nobody is above the law. Let's clean up the people that we are working with. This money should have created an impact. But because it has failed, it is you and me to act. Ajukiza ababaka nti balina okukolera abantu ababalonda babanga baagala nate okukomawo mu Paalamenti ey'omulundi ogw'12 era nti kino balina okukikola nga balondoola enteekateeka za gavumenti ez'enjawulo ziyatandikawo mu bitundu byabwe. When you go and monitor the Emyoga program, do it without fear or favor. That is what will make you to come back to this parliament. Do what is good for your people. Ababaka bagamba nti guno omukisa gw'amaanyi oguwaereddwa gye bali okusobola okwetegereza enkola eno nga gavumenti tenatandika pulogulaamu empya eyitibwa Parish Model. Kusooka twebaza pulezidenti okuleeta eno pulogulaamu era pulogulaamu ezaffe zibeera nnungi naye ate ffe abazibeeramu oba abalina ozifunamu n'osanga nga ffe abazikozesezza obubi naye ffe ng'ababaka tuli lwedde okulondoola buli ssente yonna nga bwe yateekateekebwa. Kitofu Kalangala yemu ku disitulikiti yafuna ku ssente z'emyoga ebibiina ebimu byafuna ebirala tebinnafuna naye kakati ke batusindisa tugendagenda mu fiildi tumanyire ddala waliyo ebibiina ebyafuna bwe baba byafuna ssente. Sente bazikozesa bulungi oba bubi baba tebazifuna tumanye lwaki tebazifuna. Soko okwebaza gavumenti olwa programu zeeteekawo ez'enjawulo okulwanyisa obwavu naddala mu maka. Tusooke tulabe gy'emyoga gikoze gitya tuleme kuddira nsobi twongereko ensobi bwe tunaasanga ebizibu mu myoga ate bituyambeko okutereeza ku Parish Model. Mu bitundu ebisinga ewange enakifuma siwulirangayo kibiina nakimu kyaŋŋamba nti kyafuna ku ssente ezo. Complaints zembadde nga nfuna nti baba wandiika nebakoyo okutambula. Ngenda kulaba one groups ezifunye ssente ezo. Ngenda kulaba ekyokubiri obuzibu bwe bakifunyeemu. Ekyokusatu kwe kulaba nti ssente za gavumenti zinaddayo. Njagala okwebaza speaker eyakikoze mu bugenderevu okutuwa obudde ng'ababaka ba parliament okugenda okuddayo mu constituencies zaffe okumanya ekitufu ekigenda mu maaso mu programu za gavumenti. Ensonga y'okunoonyereza ku myoga egidde mu kiseera ekirungi era nze nsuubira senga kisoboka twandinoonyereza ne ku ssente endala ng'ezo Operation Wealth Creation, eza NADC, Youth Livelihood Development, Women Empowerment. Era kati mu risese muno kyengenda okukola kisinga obukulu kwe kudda okutuula n'abantu abo okukakasa ssente zaffe eza myoga ze ba receivings bazikozeemu ki. Rachel Nakasi, Nobedi Lutalebe bakusakidde eggulire lino Olwabukedde TV.